the final channel B in the no ngabuli jotu bela okwa updates zenja ulo okusinza kumali agabaga tambula mundachike ziseka emabega dachika ngabili asatu emabega waluo fani wafe nakanja ko sister ali Saudi eyo amperezo obutambi obukakasa nti Kapeesa yafa Tony Uno Kapeesa yafa era omulambo gwe nga gutuusibwa mu ggwanga essaawa yonna. Kitalo nnyo ekya Kapeesa era nga olaba obutambi obwo obutambulawo ku sayidi. Kapeesa. Anyway, bintu bingi byayogerwa. Kapeesa tannafa, Kapeesa mulamu, Kapeesa yeebise. Abamu ne bakola jokes ku TikTok okwo, ne bakola mu comedy. Abantu bangi bakola ebintu eby'enjawulo naye nga kyonna kyonna kyali nti omulambo lwali tegulabika ng'abamu bagamba yeebise alina ssente ze yalidde ne yeebika yeekwese muyaaye yali akikozeeko finally mawulire gakakasiddwa nti Kapeesa yafa era omulambo gwe mugulabye ngutaddewaawo mu katambi basajja abazungu Baba walabu bakulaakulana kuba Kapeesa yafa emyezi ng'ebiri esatu emabega naye ng'emboozi tekakasibwa kyennaku otunuulira omuntu nga waali omubiri ogulaba naye nga mufu tambi bumenyeemu sitera kukola mawulire gano wegati g'emirambo biki biki sitera gaagala but because eno ebadde doubt nnene nnyo
mubantu Kapeesa yafa Kapeesa te yafa Kapeesa yebise Kapeesa yebise agenda kuzukira ku birthday ye agenda kola kibintu bingi byogeddwa tetujja kubidda munnyo wabula just inze ku final channel baka kasanti no amawulire ge twafulumyako bage twayogerako mu interviews ezenja wolo ku doubt ya Kapeesa oba kukubeera oko mulamu oba mufu ga confirming don't Kapeesa yafa Kitalo nyo ya familia ya Kapeesa bakwano be ba TikTok abonna kyensinga okulaba ku baana ba TikTok bano wadde beevuma wadde beejeregadde bakola ki balina togetherness omanyere oyomba na mukwano gwo kizibu nnyo okuyomba n'omuntu gw'otamanya abantu abasinga oyomba na mukwano gwo leero mulabewo enkya asobola oba mukwano gwo so wabeerawo wadde TikTok erina entalo zaayo naye ate balina obumu bwabwe so ekyo tukibeebaza abaana ba TikTok TikTokers Association mu Uganda ndowooza ekyo kyo togetherness yakikola tubasuubira obbalabayo mu bungi mu kuziika Kapeesa naye nga kikakasiddwa omulambo gwe gukomezeddwawo gukomezebwawo leero mu ggwanga Uganda ng'obutambi obwo njagala okwebaza nakanjako sister wange weebale nnyo okumpeereza amawulire ago in time era ndowooza nengawa abali ku the final channel tujja aba tubawa updates zonna ezinaaba zigenda mu maaso aziikibwawo agenda ziikibwa ddi tujja kuba tuliwawe mu maaso naye no just about the breaking story nti Kapeesa mufu this is the final channel tuba tusibwako Biv Organic Jolin Crossland and Bachireka ne Haji Chivumbi oba tusaka mawulire gano it's a very sad moment omuntu waba afudde wamubika ofuna okunyolwa ate era olabwa ku mulambo odamu n'ofuna okunyolwa n'okuziika kwe kumenyeka okusembayo then sine damu n'etambula nga bwerina okutambula ndowooza manye ensi abamu bavaaka nibeeyongerayo lulinga lugendo buli omu alina kyatambulako tetusaba mukama katonda byonna ebyasoba Kapeesa abimusonyiwe asonyiibwe Kapeesa be yasobya mwenna mumusonyiwe amawulire agatambula ag'obulimba gonna kisonyiwo kyokka omula mirembe muganda wange Kapeesa social media ejja kusubwa Kitalo nyo ddala wuyawo Biv Organic basangibwa ku Access Building Lubaga Road genda yo babenga basobola okujjanjaba Dr. Senjobe ngakozesa eddagala eryaffe eriri Herbal Natural Health Products zakozesa okujjanjaba Haji Chivumbi musomi wa dua Haji Chivumbi ono yakugamba ng'olina ebizibu eby'enjawulo tolina mikisa tolina emikisa gikuyitako buyisi tolina kisima genda Haji Chivumbi akusomere edua namba y'essimu yiyo giraba Jolin Crossland and Bachireka abo bakugamba nti nno gwayagala okuwumulako balina restaurant ey'omulembe balina bbeeyi y'omulembe ne gardens ez'omulembe so gendayo ku Jolin Crossland and Bachireka obenga osobola okusavingibwa obulungi it is the final channel tugenda ssukka wano onaku olwaleero nyongera bwongezi bajjukiza nti musubscribinge mukomentinge mulikinge musheyaringe buli kimu the final channel ebenga esobola okutambula it is the final channel be in the know we out.